They have given Nubian Lee dola 10,000. Nubian Lee bamuwadde dola. Bwe aba teyazifunye eggulo, bazimubbyeeko. Nubian Lee bamuwadde omutwalo gwa dola gumu. Ze miliyoni 36. Weekiri wano yabadde ayagala 50. Weekiri wano. Nubian Lee yadde ayagala 50,000 ya dola. Nubian Lee teyazze. Naye waliwo eyazze mufumbiro, namugaa, "Jangu nkulageko." Nenkugaa nti ebyuma byange byakutte eddoboozi lya Bobi Wine nga yeekwese. Bobi Wine should take care, should avoid should, abaagala Bobi Wine, mukazi we, somebody say, "I can use my wife to talk to Bobby's wife." Bajjawo basi kibalaga mu video. Kakati today, if you want, there is no way that you can get negative affidavits from people who claim to have been tortured by Muhoozi. Nga tumaliriza. Nezitwalibwa Hague. Hague will allow you mubitwaleyo, but they will be investigated. Era bajja be investigate. Two, before you get anti basiru kano kategule nakino kye Nalusanja lawyer, the most stupid lawyers in Uganda is Tegula and Nalusanja. Nga munnamateeka Nalusanja, omuguwa gw'omusiru, embwa obubwa ebeera ku pala ina kyemanyi nti what the most competent court of law that can interpret the Tegule, Tegule, Tegule yatwala gundi. Nakano kanalusanya bwebisanja byakabaka ogerako kosebyas akalina obwongo bwako bakalimu enagisi. Nalusanja olina obwongo mu nagisi, netegula alina obwongo mu nagisi. Ah, you tell me how the case is progressing. Okay.